Kale, oli ku Uganda lifestyle, webale nyo akadde kotu wano bango tugoberera. Amanya nze waswa Emmanuel, kansubire muli bulungi nyo. Okwane Rose Constructions, kuziro musanvu, mwena mwena chenina mwena, saa kumwe mchenina mutanda, wako nakubia kuzimba kuwa planza mawimba nebi yala. Kale, kakati, njaga tutandikile kwa kunsonga, eya baluse omu guanga, abantu bangi nafunye ku feedback zenye uru abadde basindikira abantu bamwe sente zaganya okujja nadala okuva ebweru era mu nikono okulowooza nti byabufuzi wano neyangambye kawo ema kirebeka government kati teyagala kuddamu kusindika sente Uganda buli kimba kibulookize abaffe kino si bwe kyabadde yesu okuva ku lwomukaaga okutuuka olejjo embeera teyabadde nnungi nadala kubasindika sente okuva ebweru n'abasindika transactions okuva ku bank okudda ku mobile money malo kibaluwo enkola eya mobile banking gye tukozesa odira sente zino zijja ku account yo n'oziza ku mobile money obanga oyina gw'owerera direct from your bank n'oziza ku account y'omuntu ebibina nabyo byabadde suspended enkola nga sendwave MoneyGram Western Union zonna zemukozesa okusindika sente ezivako akaunti za mokuda ku mobile money wana Uganda zili suspended na lwachi ekyali suspending siza kigambibwa wabaddewo obubbi bw'ensimbi tuna company gye bayita Pegasus Technologies ngeno company omulimu gwayo ye company eina teknolojiya abadde akozesebwa okujja sente ku akaunti okuziza ku mobile money okitegeera oba kyentegeeza banks ze muulire ez'enjawulo kati mwina abasindika sente kusimaya wetani nebera company ewa service eyo eyambako kukola omulimu ogwo bagita Pegasus Technologies enebaddewo okumala ebbanga wano mu ggwanga ekikole dina 13 egise 627 nga weri nga yeddukanya sente zonna eziyingira wano eno gye bayingiridde abagezigezi abapiira ku internet ne bagihackinga era nga kigambibwa emiwendo gy'esente empitirivu nnyo ezabbiddwa mu kaseera ako. So kino kyaviddeko aba MTN, Airtel, nekyoliko kinalabyeko n'omukono gwa banka ya Stanbic, ono kwabaddeko omukono gwa Van Pulet ono akulira MTN, kwabaddeko Anijuko ono wa Stanbic, kwabaddeko ne Vicky, bamwita Vicky Somaska ono wa Airtel. Bano bavuddeyo ne bagezaako kubanga bagamba abantu nti transactions, for example, wabada agala kusindika sente wakati wa Airtel ne MTN nga zigenda ziva ku MTN zigenda ku Airtel yabadde suspended olwokuba omuntu abadde abayambako abadde abakolera technology oyo bamuyingiridde kati kiba kibakosa. So ne kibanga enkola y'okukolera sente Uganda eza suspended muko kulw'ensonga bagezaako okutaasa sente zammwe kubanga oludde waliwo abaluguddemu edda ng'ezaabwe zaagenze. Ekisooka wabaddewo obuzibu nga weekend nga eita sente zosindika tezijja ekyo kimu oba nga weziba zitambudde ziri slow oba kitegeera era abamu bafunye obuzibu sente zaabwe zatwaliddwa oba kitegeera zabbiddwa mu nkola ya airtime zabbiddwa mu nkola y'okusindika naye ne bagamba nti sente ziri ku akawunti sezaakoseddwa ku banka sez'enjawulo gwalinawo obukadde mu banka tebwakwatiddwako okuggyako oyo eyagudde mu kitimba ngoli mu kaseera ebadde bahakingira ensimbi eyabadde mu kaseera ng'osindika gwata alutonze oba kitegeera thatis byasindise wakati w'olwomukaaga n'ennaku ezazzeeko awo mumwafunye obuzibu naye amakampanis gano geetondedde nnyo abantu olwebyo byabaddewo bageza kuba nga batereza ekyababiddeku ku suspending entambula ya sente kutaasa mmwe kati nga mukwano gwange rwandi ndowooza lwali agala kusindikira abantu bo sente embeera nekutabukako so nopapa nedda teri yabaganye ku kusindika sente zammwe naye babadde bataasa mmwe wano omulala wa Solomon nawe wadde ogezaako okusindika sinzimbi ndowooza asindikira abantu bo naawe sente zaagenze tempapa kubanga sente mujja kusindika abatamanya ngamba bazitwale oba okitegeera. So amube bakakkamu bino tebiri mu byabufuzi tebiri mu ki wabula waliwo embeera etaagenze bulungi. So tempapa ati simanya mwali mulaza okubyogera ebita sana mbulite simanya politics ate olwokuba tufandinga people power biki my friend levu kwetuli sifena tuli mu byabufuzi ate kino tekiti government is suspending transactions are sent abantu bajja kujivunana lwaki ensonga esooka abantu bali mu politics batono nnyo ku bantu abatambuza sente zaabwe
kitegeza bogalawo ebito bogalawo bo suspending as government bo suspending awe sente mu Uganda economy baba jise kubanga abantu banji babera ku sente zive kweru abantu banji ba trading lawa oli abera na wale sente China ne bamutikire mali no wechera nazweze Uganda ne bamutikire mali bwe bitiyo bo kitegeera kati abade bachira kya byofuzi is not politics ekitufu kyinti companies no bazi ingiride ne bamanyagulo musimika so ne basoka bachi jawecho ne basoka basa spending entambuze ya sente tusoke tuetereze obo kitegeera kubanga twakoze okunonyereza okubeera ko nga wana mu Uganda buli mwaka musindika trillion ya sente 1 trillion eziyisinganya emikono okufuluma n'okweyingira kitegeera nga ziyita kweyo enkola ya Pegasus Technologies eyokusindika bank tu at mobile akaumbi asa akaumbi akubutabalika trillion bwe bumbi 10 mubadenga mu trading sakati that is a lot of money the tuza ku government inza kubera nsiro kutukawo ku suspending ebira politics no te kisoboka so bya badala uza politics nsonga zili serious bono papa bajja kongera bakunyage bera kugumikiriza baka banks zino ne Airtel money mobile MTN na abasigadde abafuna zwa kusonga yo bwe banasobola kubanga ba respondinga ne bateleza technology mutemu tamuze sente okitegedde era omwogezi w'ekitongole kinoonyereza Charles Twine yagambye nti department ya police ekola ku nsonga z'okunoonyereza obubi ku internet yasobola okuba enkwatagana nabo balabike nti baengaginga mu kunoonyereza ensonga ya cyber tetere eyabaddewo cyber crime eyo ey'okubasendeza abantu n'okubulankanya bala bani akibadde emabega kubanga obedda musindika sente liwezie okola sending okuva ku akawunti yo ne bagamba nti asente zikomyewo oba ne bagate zigenze okitegeera kupe zatemeddeko mu kkubo olwo abadde bazi hacking azimusindika zebasenako okwekitegeera so bwe bityo mubere begendereza tempapa sente zitereke zirime basiwa kubanga muzikola then tulindeko tulabe mbeeterere ate gavumenti eddemu ekola emirimu gyayo nze waswa Emmanuel Facebook tubeerako waswa Emmanuel ne tubanga tulisigaga.